wa rahmatullahi wa barakatuh. Basamba naffe na mwe mwenna abalabi ba UBC mwebale nnyo okutuuka wakati mu kisiibo ky'omwaka guno ekya Ramadan. Nsaasira nnyo abafiiriddwa abantu bammwe ku bulwadde obwa COVID-19 oba n'obulwadde obulala n'abo abakyalina abalwadde mu kkwayo obulwadde obwo obwa COVID-19 oba obulala. Olwaleero Mother's Day njagala okwagaliza maama wange ne bamaama mwenna olw'okuba maama si yeyekko yakuzaala. Maama oluusi bw'otunuulidde ku TV n'ayogera ebigambo ebikuzimbye gwe ng'omuntu abatuyamba otu-inspiringa obotizaamu essuubi nti naffe tusobola mu ngeri yonna. Abakyala abazira mbaagaliza olunaku olw'ensi yonna olwa Mother's Day olulungi era mwebale nnyo byonna bye mutukolera. Olwaleero tuyina omukyala era omuzira nno. Omukyala ono bamuyita Honorable Zamina Malole. Omukyala ono ye katandikawo n'abakyala abalala nga Honorable Kaya Nakadama, nze kennyini n'abalala bonna bwe twatandika Union of Muslim Women and Organizations in Uganda. Naye ekisinga obungi nze mmanyi olw'okuba abadde w'amaanyi, atuula mu gufo ogunene gw'amaanyi, kwegamba atuzizzaamu essuubi abakyala era ayina kyagenda otusoosootera ku bwenkanya wakati w'abakyala mu nsi oba mu ggwanga yaffe Uganda. Era katandike omusomo gwe nga twagala okumanya Honorable Zamina Malole, omukyala omuzira ono ow'amaanyi gwe tulaba yaani nze manyiko nti bamuzaala Kamuli naye kayeyanjule. Neeyanziza nnyo Hajjati Nambi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Era naffe abali eyo bannaffe abatulaba ku ssaawa eno mwebale kubanga muteze UBC. Naye okweyanjula banyanjudde naye mu bimpimpi era babategeezezza nze amannya agange nze Malole Zamina Hajjat nga ndi memba ku Equal Opportunities Commission, akakiiko akakola ku bwenkanya. Era akakiiko kano katandika emirimu gyako mu mwaka ogw'2010 era nakati tukyaliyo tuweereza. Era ndi board member ku National Population Council nga kakiiko ako nkiikirirayo Equal Opportunities Commission nga bwe kirambikiddwa mu tteeka lyabwe nalyo. Ate era ndi founder member owa Union of Muslim Organizations in Uganda. Union of Muslim Women's Organizations eno yatandika nga omulamwa ogumu gwali gukwatagana nakuba nti tutuusa eri abakyala abannayuganda n'abantu bonna okusoma okwenjawulo, okwongera okumanya eddiini kikyesomesa. Era twagala kwebaza nnyo Hajjati Nambi Farida okubanga yasobodde okukulembera ekintu kino ne management ya UBC okutuwa omukisa ogw'empewo mu kiseera kino ekya Ramadan. Njagala n'okubategeeza nti nze ndi omu ku bali ku task force eya National Gender and Equity Budgeting mu Uganda. Nga task force eno yatandikibwawo olw'okuba nti etteeka ery'ebyembalira lyali lizze ng'ate tulina okulaba etteeka lye linaakola newankubadde lyalina okuteekebwa mu nkola Equal Opportunities Commission ne Ministry ya Finance. Era ekintu ekyo kitukoze bulungi nnyo okubanga nsobodde okukozesa omukisa guno okujja okwogerako gye muli, kuba omulamwa gw'olwaleero gwe twagala okwogerako gwekuusa nnyo ku mirimu gy'enkola ku kakiiko ka Equal Opportunities Commission ate era n'ebyalambikibwa mu Quran ne mu hadith, kubanga amazima gali nti
Qur'ani yaffe entukuvu ne hadith ewa abaami n'abakyala obwenkanya, ate era kino tusobola okitunuulira obulungi nga tuviira ddala ne mu byafaayo eby'obusiraamu, ebyafaayo nga tutunuulira history ow'obusiraamu naye nga ayogera ku busiraamu nga tebunnajja. Ekiseera ekyo baakiyitanga kya jahiliya, nga abakyala mu kiseera ekyo baali tebalabanga ekintu ekikulu, nga tebafiibwako, ng'era tebalina nnyo kitiibwa kye babawa, era nga babasosola nnyo olw'ekikula kyabwe. Naye oluvannyuma olwa Qur'an okukka, mwalimu obubaka obulagira ddala obulungi nti kitukakatako ng'Abasiraamu okulaba nti abakyala n'abaami bafuna obwenkanya, kubanga mulimu aya ezoogera ku ekyo, kati nga aya An-Nisa, Surat An-Nisa aya esooka. Surat An-Nisa aya esooka egamba nti abange mmwe abakkiriza mutye oyo Mukama wammwe eyabatonda ng'abajja mu muntu omu, okay? Obanga abajja ku katugambe ku muntu omu, era omuntu oyo yali Adamu. Nekiragira ddala bulungi nti Abasiraamu bava n'abatali Basiraamu bava ku kikolo kimu, era n'olw'ensonga eyo tewali alina nkizo ku munne, kuba ne aya endala zajja zikka ez'enjawulo ezoogera ku bintu eby'enjawulo ebikwatagana n'obwenkanya mu bitiibwa by'abaami nga bwe bali ne mu bitiibwa byabwe nga abakyala, era ng'obwenkanya buno bweragira nnyo mu bintu eby'emirimu egikolebwa mu byenfuna, mu kwenyigira mu by'obukulembeze, mu bintu ng'ebyobusika, mu mpeereza ez'enjawulo era ezikolebwa abaami n'abakyala, nga tewaliwo okusosola nti olw'okubanga ono mwami oba mukyala kale n'olw'ensonga eyo tasaanidde kukola kino. So kati olwaleero luno Hajati, ebyo ndowooza mwenjagala nambulire ebintu ebikwatagana n'obwenkanya. Yongera okulambula Obusiraamu kye bwogera ku bwenkanya, na kiki ekiyinza okukolebwa okuleetawo obwenkanya buno? Kaakati nga njogera ku bwenkanya, obwenkanya buno nga bwe nabagambye nti essuula eyo eya Nisa aya esooka ekkaatiriza bulungi nnyo, era Allah atulaga nti yasooka kutonda Adamu ne Hawa ng'amujja ku ye, era n'alyoka atonda abasajja n'abakazi ne basansaanira mu mawanga ag'enjawulo. Ekyo kitulaga nti abantu bonna baava ku kikolo kimu, era n'olw'ensonga eyo kitukakatako ffe ng'Abasiraamu obutasosola mu bantu oba okussaawo embeera etali ya bwenkanya olw'ekikula ky'abantu abo, oba olw'embeera yonna, olw'okuba nti oba ono wakala eno oba ono ava mu ggwanga bwe riti. Kati essuula eyo ejjayo nnyo ensonga ezikwatagana n'obwenkanya. Naye ate era waliwo ssuura endala Hujurat mu aya ey'okusatu, nayo ennyonnyola ku nsonga y'emu ng'egamba nti twatondebwa nga tuva mu muntu omu Adamu ne mukazi we Hawa, era ne twawula mu mawanga ne mu bika tusobole okumanyagana. Kaakati eyo aya
nayo ekkaatiriza bulungi ensonga y'obwenkanya. Era mu kino ekirala ekyokuyiga nti tewali alina nkizo ku munne, naye oyo ow'ekitiibwa ayinza okuba n'enkizo ku munne, y'oyo asinga banne mu maaso ga Allah, era nga oyo yasinga okulongoosa emirimu gye n'empisa etukakatibwako olw'okutya Allah. Kubanga tumanye ebintu bingi nnyo bye tussa mu nkola okusinziira ku mpagi z'Obusiraamu. Kaakati egyo gye gimu ku mirimu emirungi gye tukola, naye nga tugikola tutya? Kubanga n'obukwakkulizo obukwata ku kubanga tussa mu nkola emirimu egyo nabwo tubulina nga tuyita mu Quran ne mu hadith. Kaakati okusomesebwa okwo kwonna kwakugezaako kulaba nti tutambulira mu ngeri ennungi ate etaleetawo mbeera ya kulemesa balala kubanga bakulaakulana obanga bagenda mu maaso. Kati ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti Allah tatunuulira bifaananyi byammwe era tatunuulira maali yammwe, naye atunuulira mitima gyammwe na mirimu gyammwe. Kati ebintu bino byonna birina kye bituyigiriza era n'okubanga bitutambuza bulungi mu mbeera yaffe eya bulijjo nga Abasiraamu. Kati waliwo embeera endala era omulabikira obwenkanya hajjati. Embeera eyo y'ey'okuba nti abantu balina embeera ey'okuba nti bavunaanyibwa kyenkanyi ku mirimu gyabwe emirungi oba ebyo ebibi bye baba bakoze bye baba bakoze, awatali gamba nti olw'okubanga ono mukyala katumuteekeko obuzito bwe buti nga tumuwa ng'afuna empeera mu ebyo byaba akoze, oba ono omwami kazitoowererwa obuzito bwe butyo olw'ebibi byakoze. Kati ekyo ekyokuba nti tuvunaanyibwa kyenkanyi nakyo kiraga bulungi embeera ey'obwenkanya. Kubanga mu Surat An-Nahal aya ey'e97 egamba nti omuntu akola obulungi kabe musajja oba mukazi nga bakkiriza tugenda kubawa obulamu obulungi era tugenda kubasasulira ddala okusinga ku muwendo gw'ebyo bye baba bakoze. Ate era mu Qur'ani y'emu Surat Ghafar aya ey'okuna egamba nti n'omuntu akola ekibi talisasulwa, oyo alikola obulungi oba musajja oba mukazi ng'ate mukkiriza ajja kuyingira ejjana. Kuba kakati ekyo kireeseemu n'okuyingira ejjana. Tukola emirimu mingi egituyingiza ejjana, naye ekimu ku byo era kyekyo abantu engeri gye bavunaanyibwa ku bye bakoze ebirungi ne bye bakoze ebibi. Kaakati waliwo era obwenkanya engeri endala gye tubulabamu oba gye bulabikirwa gye buvaayo gye bulabikirwamu. Kaakati ye mu mbeera y'ebyenjigiriza, kubanga kati oyinza okwesanga mu mbeera ezimu nga weesanga ng'eriyo abantu abasigalira ennyo naddala mu by'okusoma, naddala abaana ab'obuwala nga tebaweerebbwa mukisa gwa kyenkanyi kuba nti basoma. Kubanga kati ebyo bisangira ddala n'okuviira ddala mu Qur'an ne wano naye ne mu mateeka tukikola ki? Tukirina. Naye olw'endowooza z'abantu abamu ne weesanga nti olumu tebakola bwenkanya buno, naye ng'ate kirambikiddwa bulungi ne mu Qur'an nti abakyala n'abaami bavunaanyibwa kyenkanyi mu kunoonyereza okumanya. Ne Nabbi waliwo obujulizi ku hadithi emu egamba nti abakyala n'abaami bavunaanyizibwa kyenkanyi mu kubanga bavunaanyizibwa kyenkanyi okubanga mu byenjigiriza n'ebyokumanya. Era Nabbi bagamba nti waliwo we yali n'agamba nti
omuntu yenna azadde abaana ab'obuwala n'abakuza mu ddiini ate n'abakuza bulungi naye ate era n'abasomesa oyo tujja kuba naye bwe tuti ku lunaku lw'enkomerero. So kati ekintu ekyo kyayagalwa nnyo era kyagalwa kubanga ebintu ebirungi ebiri mu kumanya mu kusoma biyitirivu ate singa naffe tetwasoma wano tetwandikoze eki tetwandibaddewo. So tukubira omulanga nti enkola zino endowooza zino ziveewo kubanga kati ebyo byebintu ebimu ebibeera ng'emiziziko mu kulemesa okubanga abantu bafuna emikisa egy'enjawulo olw'ebyenjigiriza byabwe naye ekyo nakyo tulabiramu ensonga y'obwenkanya. Kaakati era abakyala n'abaami bavunaanyizibwa baweebwa eddembe okubanga beenyigira mu by'obukulembeze n'okulungamya ebitundu gye bakola ki gye bava oba ne mu bitundu ebirala n'okukola obuweereza ng'obwo kubanga Surat Tauba aya ey'71 egamba nti n'abakkiriza abasajja n'abakazi ba awliya bayambi bawagizi mikwano bakuumi era balaamiragana onansonyiwa oluganda olumu okulujja olowooza mu luzungu bisaluganda ate ndi musoga balaamiragana empisa ennungi ne bakuutiragana obukkiriza naddala obusiraamu bye bukkiriza oba ebyetaaga okuteekebwa mu nkola era ne bagaana empisa embi. Kya bulijjo nti bwe tulaba abantu nga bayingidde ebyobukulembeze oba nga balina bye bakola nga bakulembeze bino bye bintu era bye bateera okukola ki okukola okuba nti bassaawo be bateesa ku amateeka be bateesa enkola n'ebintu ebigenda mu maaso. Kati ekyo tekiriiko kugamba nti bano bokka be bandisaanye okwenyigira mu kino kubanga olumu tugenda ne tuwulira okwemulugunya mu bakyala abamu nga babagamba bwe bagenda eyo okusaba obululu mu constituency ezimu nga bagenze ku bifo bino ebya constituencies mu zi sub-counties. Okay? Kati waliwo okubegerwako okwo okwakolwa mu constitution whereby abakyala bajjira ku special affirmative action. Kaakati n'olaba nti babagamba lwaki ojjize ku ky'abaami ng'oli mukazi lwaki ojja ku ky'abaami tetujja kuwa kalulu n'abakazi bano nabo okiraba ekyo kyokka ne kiba nga kyekikola ki naye ng'ate alina obusobozi naye ne bawa ate omuntu atajja kukola ki naye ng'akokokka kati ne kiba nti kivudde mu ki mu ndowooza ekyo kye wabuuzizza nti naye biki ebyo ebitera okukola ki endowooza z'abantu owulidde naye ng'ate ekira oyinza n'okusanga mu umma mwennyini obaga nti nedda ekyo ekifo tojja kisobola ate n'abakyala mu biseera muno bwe bagezezzaako okuvaayo okubanga beesimbawo era tubasaba bagende mu maaso n'ekyo kubanga bakkirizibwa okubanga beenyigira mu ebyo kubanga abakyala nabo balina omulimu ogw'okukola kubanga kitulaalikibwako ate era kitugambibwa okubanga tukikola. Kaakati waliwo n'engeri emu gye tulabiramu obwenkanya Hajjati kubanga olumu wabaawo embeera egamba nti omuntu wabanga alina emirimu gye gyakoze ng'omwami oba omukyala abantu abamu bakyalinamu endowooza erowooza nti tebalina ddembe lya nkomeredde ku ebyo bye bakoze naye ng'ate Quran etugamba bulungi mu Surat An-Nisa aya eya 32 egamba nti balina abasajja omugabo ku ekyo kye bakoze n'abakyala balina omugabo ku ekyo kye baba bakoze kye bakoze nga kino kiri nti oli bw'abanga alina emirimu gye gyakoze owulidde oba byabugagga ng'abifunye okuva mu maanyi ge alina eddembe eriba n'obugagga obwo alina eddembe ery'okubanga
atambuza ebintu bye nga waba akoze eki naye nga tewabaawo buzibu kubanga era wayogedde ku butabanguko mu programu emu kubanga nze eno programu njota buli lwetuuka ku ssaawa yaddaako nze mba kwendi so kati ebintu ebireese obutabanguko kubanga waliwo mix mu ntegeera ku bintu bino omukyala kati waali ng'ate mu bintu ebirala ebireese obutabanguko waliwo abakyala okuba nti abaddewo balinawo akasente ke naye nga yandyagadde omwami yekka yaba akozesa akasente n'amugamba njagala kino njagala kiri ate alaba omwami takyakola naye nga tasobola kujjayo ku kyayina owulidde naye ng'ate tasobola kkakibwa mwami kukijjayo kati kiva mu mutima oba omwami ayinza n'ommuka n'amugamba tolina ssente zo lwaki obeera kuzanga kati ebintu ebyo ebyokwerangira naki tulina bikola mu mukwano naye nga tolina kakooli kukola ki okuggyako nti abaami balina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo era obubaweebwa mu Qur'ani okulabirira ki amaka gaabwe ekyo kyo kyanjawulo naye emisomo egyo mbadde mpulira nga abahajjati nga bagisomesa ne baseeka baffe abamu naye wano ku nsonga y'obwenkanya buli muntu bwe kiba nga kyakuyingiza oba kyakkola mu byaba akoze waddembe okubanga akola ki so kati obwenkanya tunaabutangaza kutuuka kati ebyo byonna bikulaga gye tuva yonna nti abantu mu butuufu tewali kubuusabuusa ate tewali nnyo kugamba nti abakyala abasiraamu tebaweebwa ddembe Qur'ani yabawa eddembe ate negezaako okuba nti basitula mu madaala okubenkanyankanya mu bintu ebyenjawulo kati waliwo n'ekintu ekirala ekyokuvunaanyizibwa oba kankireete mu ngeri ey'okuba nti ekyokuba nti abakyala n'abaami ku bintu ebyobusika balina eddembe oba balina okuganyulwa mweyo emmaali ebeerekeddwa kubanga watera okuvaawo nnyo okusoowagana mu families nga bagamba gwe wafumbirwa eri eno todde eno tolina kyokola ki kyojja kutwala naye Qur'ani etulaga bulungi nnyo nti abakyala n'abaami oba abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi basobola okuba nga bagabana ku maali eyo ebeerekeddwa abantu baabwe ababa bafudde oba bamaama baabwe oba bataata baabwe naye era esengeka engeri emigabo gye gye okukola ki okugabanibwamu so si kugamba nti omuntu talina kukola ki kubanga era oba tobagabanyiza kubanga kakati ffe Qur'an lyetteeka eritufuga n'obulamu bwaffe owulidde mu mateeka agali supreme Qur'an nga ffe abasiraamu tulina okugendera ku byesomesa ne byetugamba ate tulina okubissa mu ki mu nkola kale n'olwekyo okusinziira ku ekyo kye tulabye kitegeeza nti obusiraamu buwa abaami n'abakyala obwenkanya awatali kusosola yadde okubaawulamu olw'ekikula kyabwe ekyetaaga okukola kiki kyetwetaaga okukola kyakuba nti tukoolaganira wamu ng'abakyala n'abaami n'okuba nti nno tetuba mu kyetunayita competition oba kulwanagana kusingaganako nakusika muguwa ng'olumu ebintu ebimu gye bikola ki gye biggweera so kaakati nze ndowooza nti buvunaanyizibwa bwaffe ffenna okubanga twongera okusoma n'okumanya kiki ekituufu ekyogerwa mu Qur'an naye wambuuzizza okusoomoozebwa okukuleetawo mu ngeri eno ey'obwenkanya oba mu mbeera y'obwenkanya nga bwe nakunnyonnyodde nti olumu kiva mu byabuwanga bw'abantu ne weesanga nti basiraamu naye ate bakyali nnyo inclined mu byobuwangwa bwabwe nga beekubirira nnyo mu byobuwangwa ziyite cultures era nga olumu bye beenyigiramu binyigiriza abakyala
ate nga biyinza ate okuvaamu okunyigiriza bombi. Ekyokulabirako, kaakati waliwo amawanga agamu agakyasala abakyala bakiyita female genital mutilation. Okiraba? Kati ekintu ekyo si kirungi, kya buwangwa bwabwe. Okitegedde? Kaakati ne weesanga nti bwe bakola ekintu ekyo kirina engeri ate gye kireetera abakyala okuba nti banyigirizibwa olw'ebyo ebimu ebivaamu: endwadde, embeera ey'okwetya, embeera ey'abantu okubanga olaba nti waliwo kye babataddeko ekigenda okuba affectinga paka bwe baliva mu bulamu bwabwe obw'ensi. Ebintu ebimu kwe kuba nti abaana ab'obuwala tebaweebwa kyenkanyi n'abaana ba bulenzi. Ne weesanga nga abantu abamu balowooza nti abaana bano ab'obuwala tebalina kuweebwa mukisa gwa kyenkanyi na bannaabwe ab'obulenzi. Ne weesanga nga fiizi bwe ziba zibuzeemu bayinza okugamba gwe Kadija sooka ogira olindako Ibrahimu akole ki asobole okuddayo. Ebintu ebyo tubisanga nnyo. Era ne weesanga ng'omwana okuva ku olwo atandika okulaba nti ye wanjawulo, akuzibwa amanyi nti ye waki wanjawulo, oba n'okirala olumu n'alemererwa ddala okuddayo okukola ki. Ate nga twakirabye nti kitukakatako abaana bombi okubanga bakola ki, abaana mu bikula byabwe bonna okubanga basoma. Olumu ekireetawo ensonga eno mbeera ya byanfuna. Kaakati embeera y'ebyenfuna eno nayo ereetera nnyo okuleetawo emiwaatwa mu bwenkanya. Kuba weesanga ng'olumu abakyala tebalina bulungi ssente zibayinza kukozesa kukola ki, kutandikawo. Kati nga ali dependent buli kimu kyonna, omwami ye sole provider, alina okuleeta buli kimu okuviira ddala ku kisooka. Newankubadde abaami baaweebwa obuvunaanyizibwa okulabirira abakyala buli mu kyonna, naye olumu n'abakyala olw'obuvunaanyizibwa obubaweebwa beetaaga okuba nga balinako kye bakola ki, ate ng'era nabo baagala okuba nga bakola. Kati n'ekirala, obuyigirize, ebintu by'okusoma nga bwe nkulambululidde eri emabega nti abaana olumu abawala, ate ng'ekyo kiri common, balekebwa emabega mu by'okusoma. Ne weesanga nga abaana abawala babatikka emirimu mingi nnyo, watuukira ogenda okusoma essaawa z'okusoma nga banne bamusomyeko dda, yasombye amazzi awaka, yafumbye ekyenkya, alina okugenda ate naye anaabe. Banne abalenzi amaze obbategeka bo badduse bagenze, ye alina okuddamu yeetereeze, watuukira ku ssomero obudde bwagenze, ate n'omusomesa n'abeera ng'ayinza omukubayoko ku kakibooko. Kati n'abeera nga ebirowoozo bye okuva ku ntandika y'olunaku byatataaganyizibwa dda, kale tasobola kubeera ku mugendo gwe gumu n'omwana oli ow'obulenzi. Kaakati n'ekirala, nayogedde ku ndowooza z'abantu, ekyo kijja kiddako kuba abantu balina endowooza ez'enjawulo, naye nga endowooza zaabwe ezimu balowooza nti abakyala ba wansi okusinga ku baami era tebalina kuweebwa kitiibwa. Kati ate n'ekirala, enteekateeka ezikolebwa mu mpeereza ez'enjawulo. Kati enteekateeka ezikolebwa olumu oyinza okusangira ddala okuviira ddala mu maka paka ne mu mpeereza eza gavumenti mu madistricts oba ne mu mpeereza ez'abamusigansimbi, ng'osanga nti engeri ebintu gye bikolebwamu birina engeri gye byekubidde ne biba nga tebisobola kuleetawo bwenkanya wakati w'abaami n'abakyala. So kati ne tugamba nti kiki ekyetaagisibwa okukola. Waliwo ebintu si bingi nnyo naye nga byankizo bye tusobola okukola, naye nga tuviira ddala mu maka gaffe, kubanga nze mpuliriza okusomesa okw'enjawulo kungi naye nga waliyo ensonga ezimu ezitakoonwako, kubanga kaakati twagala ebintu ebipractical naye ng'ate bitutambuza bituza mu maaso ate nga si bizibu nnyo okukola. Ekintu ky'okusiima, bannange, emirundi mingi abakyala tebasiimibwa ate nga bakola emirimu mingi
nga sigamba nti gyakusasulwa naye ng'ate bagikola okuva ku lunaku lwazaalibwa paka olunaku lwaliva mu nsi naye ng'olaba nti akola emirimu mingi n'ava mu buwala bwe nga bwe gambye alabiridde batoobe n'ayingira obufumbo bw'ayingira obufumbo n'atandika okulabirira ki omwami n'abantu be bw'afuuka jjajja n'alabirira ki abazzukulu kaakati kubanga era ntera kulaba bajjajja bakyala amazima geetaagisa kubanga kaakati okussa mu bantu okusiima abakyala nga bamaama nsonga nkulu nnyo ate okusomesa kuno kukwataganye bulungi n'olunaku lwaleero olw'abamaama bannange tusiimeko ku bamaama baffe era mu kaseera kano nze maama owange yafa naye nina abamaama abalala Allah amusaasire era muwe ekiwummulo eky'emirembe naye nina bamaama bange abalala abazze bankwatako ate era bakyaliwo abansingako mu myaka n'abalala twenkana naye bamaama gwe hajja ti oli maama okiraba kuba tuwabulagana twogeraganya n'emikwano gyaffe abalala buli omu alina engeri gyalezeemu munne naye okusiima bamaama okwenjawulo okwetaagisa naye nga kukulembeddwa basajja omanyi lwaki abasajja bandikulembedde naddala n'abaana baffe ab'obulenzi naye nga basiimwa mu lwatu wewabanga waliyo katugambe ng'omukolo ng'ogwo oyinza okusanga nga bambi abakyala bali eyo emabega nga bafumbye okuva ku makya naye nga mu supiiki zonna ezigenze mu maaso teri amusiimye naye ng'emmere bagikoze eki bagiridde kati embeera eyo ey'okubanga twesulirayo gwa naggamba mu bintu bano okuviira ddala mu maka ngeri abakyala gye bakuzaamu abaana n'emirimu gye bakola ne gye tukola mu community kubanga ekyo kya mu community bannange tubeere nga abakyala tubakola ki tubasiima ekirala kyendowooza kwe okulaba nti tumalawo obutabanguko mu maka obutabanguko mu maka buno bumaliddwawo butya kubanga olaba ne mu kiseera kino kye tulimu ekya lockdown kivuddeyo nti emisango egyekuusa ku butabanguko mu maka gyeyongedde okusinga ku gya bulijjo egikoze eki egiroopeddwa naffe Equal Opportunities Commission tufunye okwemulugunya okwenjawulo naye kino tukikoze tutya obusiraamu nga bwe tujja tusomesebwa tulina ebintu ffe bye tusobola okukola ng'abantu okubanga tukkakkana ku ki ku busungu ate kino ekiseera kirungi osobola okusoma mu Qur'ani yo bagamba genda ofune ku wudhu okkakkane buli lwowulira nti ogenda kufuna obusungu oba n'okusomayo Qur'an n'ebigambo ebimu ng'ebyo weesanga nti okkakkanye kaakati oli waanajjira okubanga oba akuteekako obusungu oba akutugumbula bw'obanga tolina ky'omuzeemu ate tewabaawo kuyombagana ekyo kyo kituufu era njagala kisimbako essira nti so omuntu kyakukoze kyekisinga obukulu naye gwe kyozzaayo kuba kati awo wewava okubanga abantu ate n'ekirala abantu bayige okukozesa bayimaamu baabwe abalyoyi b'emyoyo kubanga bamanyi oba baseeka baabwe mu bitundu ne ba amiira mu bitundu ebyenjawulo okubanga ensonga zaabwe so sigenda complaininga kubanga eriyo okubanga ogenze kukola lugambo n'ogenda n'oyogera ku mwami wo n'omwami n'ogenda n'oyogera ku mukyala n'omukolima naye ng'onoonya kubataawuluza na kubatabaganya nakyo kiba kirungi bwe kiba kibasusse ensonga zino muziwaabe kubanga ebintu ebimu bivuddemu n'okufa oli n'asirikira ng'awo ebintu ne biringiwala naye n'akozesa ekisembayo ogenda okuba nti akozesa obusungu bungi nga yenna yajjula ati oba n'akwata ekintu n'akikuba omukyala oba n'akwata ekiso n'akimusawo oba omukyala n'ajja n'amusindika n'agwa n'amaanyi amayitirivu oyinza okulaba omuntu awo nga afudde naye ng'afudde kigwo n'omusindise busindisi so kati embeera efaanana bwetyo tetutuula nnyo ku nsonga
kubanga gavumenti yaterawo ebitongole ebyenjawulo waliwo enkola ez'enjawulo ebibiina by'abakyala nabyo ebidduukirira abantu abatuuse mu mbeera efaanana bwetyo kubanga mbategeezezza nti naffe Equal Opportunities Commission ebyaffe si byakusasulira naffe ensonga ezo tuziyingiramu ne tutabaganya abantu ne tubatawulula newankubadde kati ebiseera bino tebasobola kujjayo naye ffe tuyita ku mikutu egy'enjawulo kaakati n'ekirala okusomesa abakyala n'abaami nabo okwongera okumanya eddiini yaffe kintu kikulu nnyo n'okumanya ebintu ebituufu kubanga buli lwe tubeera nga ebintu tubitegeera bitundu kituleetera okubanga ate era naffe tetuli bamanyi nnyo naye kirungi okumanya obulungi okumanya kwabo abamanyi era nkwebaza okubanga otuleetedde abamanyi ab'enjawulo ku mpewo okutusomesa okutulungamya n'okutujjukiza kirina kye kituzimbye ate kye kitwongeddeko nze sandifunye buvumu bujja kwogera ku nso newankubadde nkola mu kitongole eky'obwenkanya waayi kaakati n'ensonga endala naddala okubuulira okwa Friday forum nnungi nnyo mu kutuba okubanga tubuulirira ne tuyingizaamu ku misomo egyogera ku bakyala abo abali exemplary oba abakyala abazira mu busiraamu kubanga kyali kyakulabirako kirungi kuba kijjayo nnyo ensonga zino ez'obwenkanya mukyala Aisha mukyala wa Nabbi mukyala Khadija kubanga mukyala Khadija omujjukira okusaasira n'emirembe bibere ku ye nga yali mukyala omugagga ennyo era emaali ye yakola kinene nnyo okuyimirizawo obusiraamu n'okubutambuza mu kiseera ekyo ne mukyala Aisha gw'oyogeddeko emirembe n'okusaasira nabyo bibere ku ye naye yakola kinene nnyo naddala mu kiseera Nabbi we yafiira yafuuka omuntu eyeebuuzibwako ebintu ebisingira ne hadithi ezimu tuzijja ku ye kaakati mu mulembe gwa Umar bin Khattab alina abakyala be yajjayo kubanga Umar bin Khattab mu bitabo ebimu ebya Bukhari bwe mba nzijukira bulungi yannyonnyola nti Umar yagamba nti mu biseera ng'obusiraamu tebunnajja twali tetufaayo nnyo ku bakyala twali tetubafaako naye oluvannyuma lw'obusiraamu okujja twatandika okulaba nga kituvunaanyibwako okubanga abakyala bali n'eddembe lyabwe era mu mulembe gwe yalonda omukyala ajjukirwa obulungi ennyo yali Shifa n'amuwa obukulembeze bw'obutale ekitali kya bulijjo era n'abakyala abalala bwe batyo tulina abakyala betumanyi abamu betwasomako mu byafaayo abali ba gavana nga yali gavana w'e Yemeni kwegamba si kyakati kyava dda so kati eno embeera omu ejjawo ey'okuba nti abakyala balekebwa ebbali mu bintu eby'enjawulo oba ne bajeregebwa nga bazze okwenyigira mu buweereza tekiba kya bugonjofu ntuufu njagala kunokolayo omukyala ono omukyala Hajara nga bw'oba tokoze Safa ne Marwa eyo hijja eba tekoze kebe umra eba tekoze eki tejjudde bebamu ku bakyala bazira betujjukira ab'eddiini y'Obusiraamu kituufu nnyo so n'abakyala bwe batyo era bazze babeerawo mu mirembe egy'enjawulo kale naffe ng'abakyala wano mu Uganda kiba kirungi nnyo ate tulina ettafaali ddene lye twongerako mu buweereza bwe tusobola okukola mu ddiini yaffe ate era ne mu kukulaakulanya ensi yaffe era wano we ŋŋambira nti abakyala gavumenti yateekawo ensawo y'abakyala ey'essente ez'abakyala kubanga oluvannyuma lw'okulaba nti waliwo obuzibu bw'abakyala okubanga beetandikirawo obulimu olw'okuba nti tebalina kapito tebalina bintu bikalu ziyite assets zebayinza okuteekayo mu banka okubanga bakola ki beewola yateekawo ssente ezifunibwa nga bakoze ebibiina okubanga basobola ozeewola ne bazizzaayo mpolampola naye nga tekuli interest kati ekyo kitukolera nnyo abakyala kuba kyali kitubonyaabonya kubanga mu busiraamu tebakkiriza riba
naye kaakati omukisa guno weeguli tuveeyo tubeere nga tetwereka mabega naye tubeere nga naffe twekolamu emirimu okubanga twongera okwekulaakulanya amaka gaffe n'okulaakulanya eggwanga okutwalira awamu. Omanyi abaana baffe they look at you ne bakwegomba ne bagandayo omukyalo oyo Honorable Mulamba ali mu bitiibwa memba Mulamba wa commission Opportunities Commission enomde wa President Yoweri Kaguta Museveni amumanyi. So kiki ekyakufuula biki by'osobola okunokolerayo abaana baffe n'abakyala bakulaba? Njagala kutegeeza bannayuganda nti ekintu ekisookera ddala kye basimbako essira naddala mu kulaakulanya abantu kiyite human development kintu kya kusoma. Nnyinza okusooka okwogera ku ky'okusoma kubanga musingi munene nnyo, kubanga era nga bwe nagaya singa twali tetusomye nga tetuyiseeyoko tewaliiwo yandisobodde kubanga atulaba, kubanga ffe His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni tatujja bujja ku street naye waliwo emitendera egiyitwamu okubanga batuusa mu bifo ng'ebyo ebyobuvunaanyizibwa. Ekimu ku byo mpapula zaffe, kusoma kwaffe, buyigirize bwaffe. Oyina buyigirize ki? Oyina bumanyi ki ku nsonga eyo gy'ogenda okubanga oweerezaamu oba obuweereza bwo gy'abwetaaga. So kati n'olw'ensonga eyo njagala kubanga nsiima nnyo bazadde bange, kubanga era bye tubadde twogerako ti abazadde balina okufaayo okulaba nga basomesa abaana baabwe naddala abaana ab'obuwala n'obutagwamu ssuubi, kubanga nze nasoma nga taata wange ateekayo okufaayo n'ensimbi okulaba nti nsoma masomero aga primary, secondary, neŋŋenda n'ensoma university, n'enkola ne courses ezo ze nakola, degree esooka n'eyokubiri, kati ey'okusatu nze nje esomesezza. Era akyali kusoma nakyo kibagamba. Kakati ndi naatera okumaliriza mu long distance learning ku bbali era mbadde nsoma PhD yange. So kakati embeera eyo yonna yetusobozesa okubanga bajja kulaba okuva eri ewammwe gy'ova ebusoga bakusembeze mu bifo ebyobuvunaanyizibwa. Naye nga kino si kyekifo kyokka ekyobuvunaanyizibwa kyembaddemu. Nali musomesa ku Islamic University in Uganda ate nenfuuka administrator, kati era naliko kubanga degree yange esooka yali ya busomesa, naliko head teacher. Kati okubanga nsobodde okubeera mu bifo ebyo lwakubanga nasoma, abaana mbakubiriza, taata waaba ataddeyo ssente, maama waabanga ataddeyo ssente, muteekeeyo omutima, musome, ate si yenkomerero, ate n'okubeera ne kye bayita wansi. Curiosity mu Luzungu. Curiosity, see curiosity, it is, I think, to do with impatience. It's something to do with it. Obutali bugumiikiriza, I think it's the other way. Kati okugumiikiriza kubanga si byonna nti bizze biba birungi mu mitendera egy'enjawulo, naye kirungi okugumiikiriza ate n'ekirala okugonda n'okutya Allah, kubanga bino byonna oyinza okubitunuulira naye we butaba buyinza bwa Katonda toyinza kutuukayo. Kubanga abantu okwemalira mu butatya Katonda eyatutonda, kuba ebintu bye bino byonna ye yabitonda, ate ekyo kyonna kye yakutondera olina okukiba oba okukifuna kadala. So kati obukkiriza nze nkirabye nga kintu kirungi, ate era neebaza Haaji, nzirayo nga mwebaza omugenzi Haaji Sulaiman Malole, kubanga Haaji yateekangayo ensimbi bangi bonna yabaweerera, naye si buli omu nti yamaliriza oba yasobola okuba abalala basobodde okuba bye babadde naye ddala lwakusoma. So kati n'abanga yatukuliza nnyo ku musingi ogw'Obusiraamu, yatukuliza nnyo mu ddiini. Twabeeranga awo bw'aleeta omuwalimu okusomesa awaka
omuwalimu aba akyasomesa, abamu ne bayimuka ne bagenda, abamu ne bakolakolawo ebintu ebiyinza okuleetera omuwalimu okuba nga tebapeyi asiibula n'okusiibula agenda olw'okuba muganya okukola ki. Naye si kwewaana, nze nali nnyo Curiosity awo wejjira, okwagala okumanya ekiddako. Kakati nga nze mbeerawo ne mbuuza ebibuuzo, ne mbeerawo omuwalimu ne mbuuza ogambya ki wano, naye kakati lwaki kino kiri bwe kiti. Nga nze ntegeka we tunaasaalira kyaba yasomesezza njagala tukikolemu,ko bw'agamba nti eswala eyajjama nnungi erimu ebirungi bwe biti, nga ngamba ani anaasubwa ebirungi, ebisaala nga ngireeta n'entegeka nga ngamba kuba nnyinaze yaziina gw'ogenda okwaziina ku swala ya dhuhuri tusaale ejjama. Kagamba nga neenyigiramu. Kaakati ekintu ekyo nakyo n'enkuza y'abaana nakyo kintu kikulu nnyo, kubanga waliwo kye bayita okubanga omwana omukuzza nga ali open minded, ng'asobola okweyogerako, asobola okuba nga akubuuza obutamuteekako nnyo mbeera ya bukambwe, omwana abeera eri naawe obeera eri. Kati ffe nga muzeeyi ayagala nnyo okumanya ebitufaako, newankubadde yali mukambwe naye nga naffe twagala nnyo omubuulira. Kati ng'okusoma ng'okwo wekuba kuwedde nga tumugamba mwalimu azze wano n'agamba bw'ati n'agamba bw'ati, asomesezza ku jjama, mwalimu azze wano n'asomesa ku kisiibo, mwalimu atusomesezza ssuula eno n'eno n'eno. Leero ogundi asomye Quran, nze nali ndipootinga nnyo okuva wano kutuuka wano. Kati nga mu holiday bwe tugenda okusoma bino eby'omu masomero amalala gye twasomera, owulidde ebya secular, engeri gye tutalina bulungi mukisa gwa kugenda mu madarasa ng'abawalimu kyatteeka akola ki. Kati ekintu ensigo nkulu nnyo, kubanga kaakati abaana ebiseera ebisinga kati TV zajja, zina amasimu gajja galiko ne TV ne WhatsApp, naye kati weesanga ne mu kisiibo kino mwe tuli ng'abaana bali awo tebasobola kusomako, tebasobola kwaki. Kuba kati bwe twali tunoonyereza mu kaseera kano ke tulimu waliwo eyambuuza, mwe mubeerawo mutya? Tubeerawo, obulamu bukyuse, si bye bya bulijjo, naye nze namubuulira timetable, ne mubuulira ku makya tusooka ne tukolamu buli omu exercise z'asobola nga tumaze okusaala subuhi. Kaakati bwe tumala okusaala subuhi ne tudda mu kusoma Quran. Bwe tumala okusoma Quran ne tubeerawo, bantu ne bagenda mu mirimu gyabwe egy'enjawulo, buli muntu ne tumutuma kyalina okukola, ne tuddamu ne tusoma. Kubanga kaakati jjukira gavumenti yataddewo ne program ey'okusomeseza abaana ku TV, balina emisomo gye bayisa mu mawulire ag'enjawulo nga Bukedde, nga tutumya akabukedde kaffe nga tujjamu ebisomesebwa nga naye iwaaka naye tumukola. Kati tugenda okulaba nga olunaku lukoze eki nga lusibye, kubanga nze nali simanyi ngeri ki gye nnyinza kuba na famire eyo yonna nga tuli wamu, naye tusobodde okubaawo twegabanyiza emirimu, omwami byasobola okukola ko haji, nange byensobola okukola ki, naye nga mukulabirira awaka n'abaana baffe, nga n'emirimu egirala bwe giva mu ma-office gye tukolera okubanga tusobola okubanga tugikolera waka ne tuba tusobodde okutuukayo. Inshallah. Bannange bannayuganda mwenna abatulaba, bannange nsaba mwebaze nga nammwe mulaba olw'okuba nti yali tafaali ddene mu kutondawo Union of Muslim Women and Organizations in Uganda, era bambi yakola saddaaka nyingi nnyo bajjukira emikeeka gye yatuwa ekamwokya biseera bya dda 2012. Yeebale nnyo bambi, nsaba Allah akusasulemu nnyo omuseera, ate era nga tugenda munoonyeza ddala tulabe nti tutwala Union of Muslim Women and Organizations forward, era nga tukwebaza ku Obusiraamu nti kino kye mulaba kirimu abantu bangi nnyo abatuyamba okubeera nti tukitondawo era nga tukiyimirizaawo. Barakallahu fiikum. Olwaleero omwana omuwala kati gwatulaba osobolera ddala okubeera nga Honorable Zamina Malole oba n'okusingirawo ddala. Webale nnyo nnyabo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.